chengera echame gana ne banda awe wa mukwano kwa nkulisayo mbulango baba kama bafe ochari kuvumzera twabike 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 omu wanguzi wa kutwalo mkande butano okubiri omkande wiri ate mukwano kwange okusatu akakade kamu ate banafe aba betwe bebachiteka mu msimbi wabune banafe aba rock bumbaga mba feel the positive energy nabanange abali ku social media ku page yafe ya vumzera the sports challenge walwo kasasa esau ante nebanange abala abanji mbalaba mwongere okutekayo obaka twabike tugenda mu kanyomero kano akebifaananyi wenfunira ekifaananyi mukwano gwange ekyomuzannyi yenna coach omuzannyi w'omupiira ate ono munaye w'oludda luno oba ludda luli banda oba kyengera nampa ansa ekifaananyi kyange ekisooka omusajja wuuyo abeeludda luno Thiago Silva Thiago Silva azannyira ttiimu ki PSG amusajja anzaalwa yawa Brazil awewa obubonero butaano abwedde mwana mulenzi yezaalwa eya Brazil okuva ali mu PSG ekifaananyi kyange ekiddako awewaawo Edin Hazard azannyira wa Chelsea wansi ki Belgium aneda sebo nekizo oludda luno omusajja wuuyo abwatyo n'anyeenya omutwe bamwita Jan Vertonghen kituufu omusajja mubiriji nga naye azanyira wali mu ttiimu ya Tottenham Hotspur twabike ekifaananyi kyange ekiddako abwewaawo omusajja wuuyo musajja wa Belgium bamwita batya erinnya lye yogera erinnya lye lyenjagala sebo amukwano gwange mpa erinnya ly'omusajja oyo abwatyo sijja kola nsobi nekusala obubonero busatu abwedde olw'okubanga olonze ekibuuzo ate nga tokimanyine ekizo oludda luno Perisic ng'azanyira ttiimu ki Croatia musajja wa ttiimu ki gy'azanyira eyo nsi ye azanya Borussia Dortmund neda sebo ate wenna agamba nti bamwita Toby Alderweireld mwana mulenzi owa Tottenham Hotspur mubiriji akuba difensi enkumufu mukwano gwange ekifaananyi kyange ekiddako ekifaananyi kikyo omusajja mulabira ddala nga anyumya nekedde ekifaananyi kikyo abwewaawo obudde bunzigwako bakindekedde omusajja oyo bamwita Diego Godini azanyira wali mu Atletico Madrid musajja nzaalwa ya Uruguay ekisajja kikuba difensi mukwano gwange ekifaananyi kyange ekiddako omusajja bamusembeza ekisebo azanyira gwanga ki Czech Republic ate nga azanyira ttiimu ki Arsenal obubonero butaano abwedde mwana mulenzi Peter Cech naye nga azanyira wali mu Arsenal bamuteeseeko mwana mulenzi Bernard Leno eyavudde mu Bayer Leverkusen so competition egenda kubeera stiff nnyo mukwano gwange obubonero butaano obwetwalidde ekifaananyi kyange ekiddako ab'oludda olwo abekyengera Soon Min akubira mu Tottenham Hotspur musajja nzaalwa yawa yogerera muzindalo South Korea obubonero butaano abwedde mwana mulenzi Son Heung-min okuva ali mu South Korea mwana mulenzi oyo nno mu mateeka g'eggwanga lyabwe alina okuddayo asavingeko mu poliisi obanga tonaweza myaka 3 olina osavinga eggwanga lyo naye woba watutumu bayinza okuleka so katulabe ekifaananyi kyange ekiddako omusajja wuuyo ate mukwano gwange omusajja wuuyo ab'oludda luno Patrice Evra okuva mu ttiimu ki yaguwummula yalimu Marse yali wagwanga ki yali mu Falansa atwala eri nekiza oludda luno abalabika bakindekedde mwana mulenzi William Cavaro okuva mu Real Betis mwana mulenzi enzaalwa ya Angola twabike ekifaananyi kyange ekiddako ab'oludda luno Marcus Rashford azanyira ttiimu ki Man United musajja nzaalwa yawa England mwana mulenzi Marcus Rashford omusajja oyo abubonero butaano abwedde mwana mulenzi oyo bakikwasaganya ne Masho naye tetumanyi oba Masho anaagenda olw'embiranye eri wakati we ne mwana mulenzi Jose Mourinho ekifaananyi kyange ekiddako abwewaawo sebo
One matter. Your one matter. Azanyira team chi? Spain. Nga wa team chi jazanyira? Manchester United. Manchester United in the car nation. Wa! Neji zeruda no. Isco. Mwanje? Isco. Azanyira team chi era muzizarwa yawa? Real Madrid. Anywa kuroku gumu kwa ano guange. Neda sebo. Mwana mrezo wa mwita Mirale Mpojanek. Okubali mu Juventus omwana Zaraja Bosnia and Herzegovina mukwano gwange abaye bamukubasajja abakujjo kunkumulediwa ne mwana mulezi Cristiano Ronaldo ekifana kyange ekisemba yo ekifana kyange ekisemba yo musajja uyo ali serious ebitagambika musajja uyo ali serious ebitagambika Wawo, bala bikabamu ndekede mwana mlezi oyo amukwasi wa golo amanyidwa nga Samuel Handanovic okubali mu Inter Milan nga musajja enzalwa ye Slovenia mukware gwange ali kubukede TV yo mtu wa bulijo kugambye akasera kona ngenda kuba nkuwa 15 gwe aliye waka ku account yo ya Betway tula kali ate banafu abalo kubumbagamba wafune ako kunywa kabwe akawomu okuzama nina banange benda bano ku social media akupeji ya Feyavu Mzela at the sports challenge kuliko Mirembe Ruth History MC Nalunga Christine Nampi Just Shifa nabala mongera kuweleza obaka bwamwe Mzela twabikai Omulabi wa Vuvuzela omukisa guguguno gw'okwewangulira sente z'okubettinga ku bwerere. Gw'ataina account genda ku www.betway.ug. Bw'omala okugula wa account genda ku my account. Londa code deposit funds za ojja kulaba okuli Airtel Money ne MTN Mobile Money ne okuli vouchers. Londa okuli vouchers. Niga akaliko vouchers oloteekemu kodi VUVU 99 awo ojja kuba wefunira sente ojja ziraba wali awali free bet. Olwo nno otandika okubettinga ku Premier League ne ligi zonna endala ezigenda maaso ku bwerere. www.betway.ug Bwe tukomawo. We'll be right back.